mu byonna bano bayingidde mu mulimu ogutali gwabwe bakozesa amaanyi mangi naye tebali mu kukola bali mu kulwana omuntu omu kyenandiise nti bali mu kulwana Eddie Kenzo basitiru bamulwana dda nakati bali mu kumulwana kali kifale mwe mazeebwa ebbanga tolina kyegasiza music industry okuleka okulya ssente zaabwe zibabadde bali balwana Kenzo psychologically indirectly abayimbi bonna bayimbye ku bitundu byekyama bayimbye ku biki nyambaza yeyawukana abo bennyini abawandikidde Gravity bayambalanga bwerere baali bayimbyeko nze nina omuyimbi omugwe mmanyi yayimba mbu simanyi mpulira njagala kunkola ki y'omu ku bakulu abali ku kakiiko akakawandi ye yakiwandika yakiyimba lwatu mpulira njagala live loud and clear waliwo n'ayagala okumumeketa nsobola okwogerako gwe mumpaano lwa ajolo bwe naamuwaako sinza awooma waliwo ndi akafaananyi ke wafulumizza ng'oli Dubai naye nga tetulaba feesi ya Haji mujja kutya abadde ayeesibye omugge ojja kutya oba gwe nabadde naye olwo bwe naamuwaako ku nsunsulu beetu olowooza kibampita fulu figa mpooma buwoomi ati mwasaamirira abaaguba wakati nze nakoowa okummanyira ate nja mwagale ate muwe na bidi kwamalamu maalo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omulabi wa Blaze Media omulungi tukwaniriza ku mulundi guno era tukubuuzaako nti osiibye otya wasuze otya emirimu gigamba ki sizenze kanzize ne presidential advisor Madamu Jennifer kababuuzeeko nyabo gyebaleko yes nama mujeba ntya mujebale ulikaye Dubai navuddeyo nyonyi abagagga bwe tuwunya abagagga tuwunya bwe tuwunya buwoowo n'obukoma obulaba buno nabuguze mu nnyonyi wala oguzako ekintu mu nnyonyi ate njogera ku Emirates buno nabuguze mu Emirates $225 miliyoni ng'emu kati wano kati abanaku osanga bayomba kapita weegundi tetunnamalamalaala ebijja bya gundi bitubanja please ani yagaa nti ebyoto bye byebyange nabadde Dubai nanyumiddwa nabadde ntutte baana bange kola shopping ya December ya Christmas omu yali ayagala kugendako mu Dubai Museum nga gyayagala okulaba so just nanyumiddwa munyonyi batuniramu ddala ebintu abanaku tebakimanyi kuba nga byabagagga era osobola okugirinya emirundi nga 8 nga tokitegedde ate era bakulaba ng'ofaanana ssente naye ffe kati ffe bali colors batulaba nti bano ba chocolate bano bali colors be balina bino era ogenda okulaba nga omuzungu akutuuseeko naye bibeera special era abo abawalabu bambe bakuguza so simanyi nnyonyi endala manyi Emirates Emirates yo ya bbeeyi saagala kwogerera birala amanyi bya Emirates ate nno ebange y'ebbeeyi naye gino emyezi guno omwezi guno gwa festive ate mulalamu mulalamu era batono abeewuubayo eno mbabuuzako mwena abaana be Dubai ambuuza ku Sankara Transporter era bwe oyagala ogenda mu Dubai ayagala kulambula agenda okubira Sankara Transport ajja kubanga akutambuza bulungi nnyo abagala visa y'amangu lunaku 2 akubira New World Visa Export Baby Rich ajja kubanga ate buli kimu akikwasaganya ne Ajat Farida gye bali New World Visa Export bajja kubanga ate babikwasaganya tulinamu DJ Kimunana abeerawo ku Venom ayine DJ Ram ate ne Zack Maya oyagala kusuubula oyagala kugendako mu ddungu oyagala bintu batamanyaga wali abagala emmotoka gye ziri mu Dubai ebyaddala nange natisse n'olwekyo osobola okukubira Kimunana n'omugamba njagala guno omwaka zino emmotoka zotegombe wano zirandi cruiser bano baminisita ze bavuga ze zituvuga eri mu ddungu ate nno zirina we zitukomya ne batuwa ate ezale endala waliwo kipiki kinakulaba ovuga awo nga bupiki naawe ate bw'oyogera njogera ku ddungu kati mu ddungu abantu bakoma ku bupiki bakoma awali bupiki naye bosa package yo ffe twagenze mu ddungu eririko miles and miles and miles
emmotoka abasajja abazivuga bali specialist kubanga okuvuga muguli omusenyu era emmotoka zayo ndala siwe bopiki mwogerako size zino zirandikuza zemwogerako emmotoka ekuvuga mu ddungwe bano omupiira sepulinjayo kubanga isobola okgenda muki olabanga egenda mu kikobetinga magombe neyimuka kwegamba nti so anyway bye bimu byenalabyeyo abaana nabo babadde nabo balina bye baagala nga Dubai Museum biki bla bla dancing water okushopingako mu Dubai Mall ne bagenda ne bakola shopping zaabwe nze nali nagendayo ddanga nagulayoko n'ebintu nakulaba ye olwaso babadde bagala kugulayo ku bintu ne tugendako mu ezo brands kubanga bali Dubai Mall etunda original zokka enazo brands kusingako zo original so owe buti olugendo lwange lwabadde n'ennyumirwa ennaku zange ze nali nateekamu ze njagala zezo nze ne mukazi munaku nina okudda okukola anze bankozesa mukama wange Museveni ankozesa mukama wange Jenosale mukama wange Pastor Bujingo mukama wange aje tuuze namene emirimu gye nkola mirimu mingi erabo olwayo babeera beebuuza yegobye wali wana abatandaba abagamba ate ono omukyala yalazeewa mirimu ate tuli mu season ekola so n'olwekyo kozesa n'ensobola okudda mangu nebaza mama Fiina y'omu ku bampasendeza shopping mama wange ate bwayogera atuukiza nalindi awo nga bandedde dollars emeba dola 10,000 mmeka oba zaali wano nga mpitirivu zannemedde nawo kuli ticket biki byonna ate ebyo birala ezo mama Fiina ebyo birala ebyo abikola nga n'abimala ebya tiketi tutambulire mukama gye yatuteeka abikola n'abimala then ate nezino zibeera ndala packaging ako ka shopping specific yes so nebaza nnyo mama Fiina nebaza Musumba Lozias Bujingo nebaza nnyo Sura Motors na byonna nebaza mikwano gyange gyansanze mu Dubai ne ginyanga DJ Kimnana Zack Maya DJ Ram Sankara Transport Baby Rich nanyumirwa kuba natambudde nenambula nagenzeko ku Mpombo restaurant ngano wankubadde sijinalidde emmere kuba nayo mikwano gyange Ajati Zai mama Zuzu yennyini Summa Aji Asani yennyini mukwano gwange enfampe wadde nga wanupu nze ndi wa NRM mukwano gwange still tasobola kwawukana nange so nanyumiddwa okutwaliza wamu nina yankole big ribs yanko T nkole big Rio Series Tour and Travel Global nabo mikwano gyange ate nze brand ambassador waabwe nanyumirwa era wootabadde akasiriikiro kabadde kangi ekyo kyongera okukakasa nti kiri kyogambe kya trending center nti kituufu trending bwe mba siri mu ggwanga era lisigala lyogera ku nze still oli wadde toli era nga nze ayogerwako still bwe nkoma wate ne gubula asala olaba nga vibe era still eri waggulu so olaba nti omuntu atambulirwako ebirowoozo by'ensi ebigenda mu maaso ebiri mu ggwanga byonna it's me I'm a Miss Trending era bwe nakomyewo tusimbulira awo wennyini we twako bwe nakomyewo nali ngenda nendaba enteekateeka ze baali bataddewo ogenda okusabira Aji Ali n'okubanga beebaza Katonda n'okubaako sampati era nenjikansolingirawo embaga nga niwankwadde siriiwo enesawa si ya pate si ya celebratinga twebaza Allah tumwegayire w'ekitiibwa Allah era still n'okumwebaza so nyongera okutegeeza abantu abaali basubirayo pate teriyo pate yonna egenda kubeerayo still tukyali mu kkooti tunaba kuwangula musango nga newankwali twafuna bailo okufuna bailo tekitegeeza nti twawangula omusango still ebigenda maaso mubiraba era tukyalina okustagolinga nnyo ekyokubiri Aji Ali mulwadde nnyo omuntu asobola yenna okumunoonyako oba okumuweereza Katonda oba talina simu tojja mukubu toyinza obutamufuna naye osobola okuyita mu waabo boolaba abaganda be naffe weetuli n'oweeza kyoweeza Aji Ali kubanga yafuna obukosefu obw'amaanyi ennyo era ali mu mikono gy'abadoctors be ali mu ddwaliro so mulwadde nnyo tusaba Allah ow'ekitiibwa amusuuse bambi amusobozese kubanga alina pain gy'ayitamu okuva ku mugongo spine cord eno yafuna shock ng'ali gy'abadde obulamu bw'abadde awangaliramu bw'abadde kale obulamu bw'abadde bwekomera mu bumanyi yali tamanyidde makomera nga niwankwadde omukazi yamutisatisa nga n'amutwalayo n'asasulayo ssente n'amukangamu n'amuggyako ssente ng'agenda nnaku 2 agenda ku poliisi bw'atyo omukazi nga adde ayiyaka ssente n'akawaayo so mu byonna twegayire Allah ow'ekitiibwa nebaza abantu abavuddeyo nebaza Aji abawadde Aji Ali ente nebaza abantu b'omu Dubai natuuse Dubai ndoza Dubai yonna yawagira Aji Ali kyensobola okwogera okutwaliza amba na Uganda bali mu nsi yonna
natuse e Dubai nga ate omusango gwa Ajali bo bagukwata ndala era nabadde eri happiness o celebration eziri era tetunazikola nabadde mu Nnyonyi Emirates namba naye nga bansitula mu bbanga bambusabusa we bati abansanze mu Nnyonyi nga balaba nga tebakikiriza you know era twabadde mu by ne King Saha yasobola okunyumiza ne King Saha yakomyewo yesterday ne yakomedewo ku Emirates maye Nnyonyi ya Bay erinyirwa ba Bay bokka oyo mwanyi nange King Saha naye nga abantu banjayanira era nze segwiddeko ku bintu ekyokulya mbonyi bajjagala kyakulya nga ne wankwade sabadde after byakulya ate n'ebimu mbyegendereza naye seguliddeko nga buli muntu andaba gamba webale Ajali webale allo wekitibwa akuwangaze akwongere kino kwegamba ngolinga saafunyeyo n'omu ayina mu nkenyero bagamba complaining bagamba nti oba nkikunyonyo nta simanyi bakulaga obusungu oba okonya UAE esunga Ajali alinga muyimbi alinga celebrity bagamba mutegeke mu show namba kumulambulako bakumulabako so nyongera kwira bakadde bafomulanga baganda ba Ajali ne mikwano je abali basubira ntujja kubayo ba ne some Thanksgiving tetunaba tukyali mu strong tukyali mu lugendo lw'amaanyi ennyo according bwe mutunuulira ebintu ebitebwa kati right now omukazi yali mu malirivu okutta baawe era ndowooza mwagaza ntanera ayina ebigendero ebirala kubanga according ku bintu byata kati polisi yamusaba obujulizi bwonna nabuganira obumu oba yabugana tabuyina no bonna byolaba ba fake nga that's a fake because buli muntu awangalira mu maka naffe tuyina abasajja tufuna misunderstanding mungeremu oba endala no muyomba mune munyigamu chikwetagisa ku recording oba ku recording bba wange nzonda banoze sina recording ya bba wange kuba sina nsonga ki mu recording era ffe tuli betegefu tusuya n'obutambi bwa Ajali nga ali bwerere obanga tayambadde engoye tulirwedde era tubwaniriza ne wona obutanga ali ku toilet we are ready more than ready ate tugenda kusigala nga tumwagala tetugenda koma kumwagala bwagazi tugenda mufunira n'omukyala asobola mufumbira atali muyaye atali musegengo gwo mukazi kino nkikutegeeza Ajali yakuva mu ngalo ne bona osamira nawona okuma emmindi ya mitwe 9 Ajali yakusimatuka ate yakulema okutato kyamuse wallahi yamu ndaira allo wekitibwa tocha ina kyosobola kola Ajali even okumutuka kunjalaza zasala ku mubiri wadde kole anaba ku mubiri tocha asobola kulira baweriita I'm telling you I'm a Jennifer full figure you know what I'm talking tocha asobola okulaba ekkolya Ajali eri muva ku mubiri mukazi gwo kino nkikugamba naye nkusabira allo wekitibwa Yesu gwensinza omulamu Katonda omulamu owa nabbi Samuel kwa kande Katonda wa bujingo Katonda wa Isiraili mukazi gwensaba akuwoneza byakumimereza bitono byakupanishinga bitono kuba already oli ku punishment that's why you strugglinga ebyo byoyitamu naye nsaba Allah wekisa akongera obulumi ekirungi oyina abaana ab'obulenzi ekyo tukisuubira tukimanyi Mukama alina okusasula bajja kuwasa anytime any day bagwa ku kibambula kyekimu kyosudde ku baana b'abantu bakazi mu ensiteri basonyiwa buli mukazi ng'olina ebikolobero by'okola omwana w'abendi omulenzi naawe ozadde tusaba Allah esaaje tuligisaba tuli ku mabubani Mukama ali basasula ate nze nkimanyi nti Mukama asasula according ku mikwano gye gyonna ngimanyi omukazi alina eddagala mu nsansa njagala mugende ekibuye ku polisi mu level 16 yakwata omuvuka amuyita Ddumba n'amuwawaabira ng'ayagala mwebakengako omuvuka ng'aganya omwebakako n'amuwawaabira amwebakeko ku mpaka n'agamba abantu amwebakakamu $1,600,000 omuvuka ng'alina akamotoka yakolanga wa Irene n'amatovu era ensonga nasekamu Irene nga njagala bayamba omuvubuka ne bagamba tetusobola ffe tetusagenda oyo mukazi akakazi we kali era omulenzi bamusiba awo in fact tebamutwana mu kooti naku zaayita bamusiba weeks 2 era nagana nembuza dipu sato omuvuka nali wano 2 weeks nga tebamujjaawo omuvuka bamujja $130,000 yatunda akamotoka ke ate n'amugamba amwebakengako emirundi 6 buli lunaku oyo mukazi yadi batalina musajja 6 oweddaga lyensansa zina ne beyayita byonna tabikola nga kala tabiri ebyobusawo tabiri lwaki yevumula abasawo bagendamu naye bana abasawo bafeke era akayi be bagendamu abali abafu era babagendamu ne munno eyadduka wano in fact ate yatwala ngoli omukazi omugiso yabamutwalangamu omuvubuka bamuyita Ddumba singa musobole munoonya
lule abimanyi bino ebintu byenjogerako wa pakalasti ayinza otabyogera naye nga abimanyi naye omukwato bulungi asobola okukola ki kuba yingirako mu nsonga zinamugamba lwaki otulugunya omwana wabe Dumba tujja munoonya omuwala gwe bayita yali mu kalasidi Lukwago gwe ssebo tuyambe mukwano oli omweru Sharon abimanyi bulungi kuba yagambako Sharon omuvubuka n'abigaana n'amudojinga nga tamwagala nga era wa tamwagala ne bamukola n'amugamba n'agula Sharon bwe yagula Sharon oyo Sharon oyo manyi omweru omunyankole yakomyewo yavude South Africa simanyi oba nakizo kugenda ayinza obutayogera n'amugwa n'amugamba njagala ogende bake n'omuntu ono omuvubuka ono Dumba wewe bakana ye omukwate video n'amusasula Sharon n'agaana so najja n'abingamba ne mugamba tokola ensobi oyina abaana tokola mwana abendi kintu ne mugamba ekigenderwa kyawe ne mugamba mulenzi yakwanako nti nedda n'ayagala nze omulenzi mukwane ampali ne sente mungule ebyokunywa ntekemu kalifomu Sharon ye yabingamba yes Sharon wali era n'abawala be bagula bali baguza omwana omwo wa black atamane Sharon abawala bajja ku kooti bagula omwala omugo basoko kwa sente omwala bamwita ani indako saagala kulimba kankwe wane simu manyi njogera mazima bali baguze omuwala olwo nti wakwata akatambi ekigendererwa kikyagenda okakozesa amutekeko emisango mingi amutisa nti botanne bakako sinkata okitegera oyo mukazi tewali muntu asobamu bakaka amwagala tewali oyo mukazi mukulu abakazi bayimbanga ne basabwa mugonza akamaso kankutte simanyi kagogwa nali njavula ngamba awuli abayimba naye tayimbanga ko ye yaberanga mu ndongo kutambuza busona kwetunda yakola mu kimondongo wali watamanyi bwe yakula njagala onoonya Abudumulasi omujeko interview akubula ekitega ky'omukazi oyo njagala onoonya Abudumulasi omujeko interview omukazi oyo mu byonna njagala onoonya Abudumulasi bino mbagamba nti siwayizo omukazi ate saagana kumwogerako baza kyekinganyina okugenda mu bintu bya gravity kasana naye nga abiyingiddemu yabibuukidde dda nabyo yabibuukudde nti bo baagala likes Sharon aliwa bannange basi uno njagala njukube ng'erina crowd ngata kwata abanga tajino nja kumuddamu kyalo so enyavu mukwano gwe bagula kwaba abakazi be bayita ku kooti kati mukwano gwo naagaana agamaze singira mu ebyo agenda kumabita ayita abakazi abaali bakola katemba ababajjako ebikofiira abajjako ebivi abajjako we kyova olabanga tebadda kubanga ne balance tebabamuwa kati wadda ku bufumbo bw'abalala bamuwagira bonna bala abakyabula kutabe wasiza obusajja oli yale manager yali akola na wasiza akalenzi Uganda emulemye awanga mpagumya ali Canada tana kyakolayo life failure still aliawo taina kiddako oyo mukazi be bayita empana mu TV yawana Flavian namulindwa amusinga emikisa na causing entalo in fact na Abdulmulasi yali akola ku TV eyo ne station manja oyo mukazi omiko yamugobesako naga ne wasiza akalenzi awamantu sakalenzi akalenzi kana ne mikisanga katwala bakadama bweru ngabala kusendeza bakadama oyo sigala na right eyogera babbe so be basoko kuba bakadama fetusirikidde ebintu bingi tusirikidde obulumi be flambo bategeera fetu tuina history wabo nga twayogedde kwaba abantu mani ensayinza n'okwewunya be basoko kuba bakadama no mugwanga abo bolaba
nagobesa Stessa ku TV eyo eyabukedde nagobesa ko Abdulmulas kubanga Ajat yali mukwano gwe by then obajjukira Ajat yali mukwano gwe ne bagamba omukazi atomesezza TV katugiveeko bayina ng'entado nnamunda buli nnaku ng'akaba Namwindo amaziga nga buli kanaku amwawabira mu office buli kanaku kuba Namwindo yajja ne favor nga amwagana mamonga ne program oba ali program ezitambula bulimba loba something like that bwe bali nnyo naye omulaba yeewasiza ate era kyova ate abufunamu mukisa njagala nkulaga tanapu yoyo abamuwagira katulina lina jinni ereremerera okweyambula eregamba mbulyambulula abantu dikyabula kutali awasa ogusajja gukadde gwakonkomoka ebinnyo byabongo kabivamu ne biyiika n'ekyogera kiri emmere ebinnyo bigendera mu mmere kwata video gwe kwata kyonna kiwunya embalakaso mbona kati n'oyo yayogera era yavuma Mama Fiina kite bajja mu musango gw'omukazi tebajja kumuyamba bajja ne interest mu mpalana zaabwe bawulira bulungi nnyo bebo bolaba batuvuma ani omulala awo kati oli eyamira naye mwogereko ono yavumye Mama Fiina kaloboozi ensigo yakwatire Canada ffe tumulinza akomewo e Uganda omanyi bino bonna babitukola nabadde mu UAE nga njogera n'abakulu n'omwana gwe njagala okomyawo bazizza abaana bano 10 ezi bali muno okoliwa bade manyi oli kumpi ejje tuli Luwombo gwe oli mukwano gwe oli wa Bulakwa gwe bali baguze ku luli bali abakazi gwe bali baguze mbu agenda kucankanye ku koti bamuyitaani n'agaana Jowe gwe munayi mbadde mwerabidde Jowe ndi kusula motos jangu antunyumyemu yo kato cha toina na sente jangu nkuwe ku sente bado gwave Masaka yo mukyalo bakuwa mulimu ogende wetege ddumba omukuba ifaananyi nga ali bwetere n'olemwa singa amwetega singa toyinamu gwe mbona bali babajja ku mabiro naye tebabawa balance kale jangu nyumiza n'emboozi alako alina emboozi empya kale bamwita Jowe okitegedde nti bapangisa gwe basooka okuggula Jowe mukwano gwono ono akyalina South Africa batuukira ku Jowe ne bamugamba Jowe nkuwa ssente ojje ku koto kyankalanye Jowe nagana Jowe yaganda ne bagenda ku mabiro nafuna abawala babiri bano bebajjako weevu era mwalaba embeera yaliwo byonna naye tebambi oli omukazi yetabiriimu era saagala omukazi oli muwaayirize nendo zalabanga birabe ng'alaba bano balwana entalo ezitali zaabwe banga abakazi bano bajja ku kooti awo nga tewali yali abalabye ne bajja ne boogera ebigambo ebiti no balance babanja balance so kati bwe buzibu omukazi bwe yafuna naye mu byonna njagala kubaga mbadde nkulaga abadde bakola ki abalaga nti bali ku side yoli ate ne side yoli tebagiriiko wabula bali awo bakireerese opportunists omanyi bakireerese abatana byakola bakyabulazaako bakyabula akuuta bikafongo biri awo binoonya kumanyika si kumanyika binoonya benziba baba tebaze babba abantu tulina omukazi oyo omulala okwo eyo yefuula aliko emmandu ennema yasamina amayembe agagaana okukola y'omu ku bali ku social media njagala obabula lwaki Mama Fiina ajja ku TikTok genda ku TikTok olabe pages ziriko oyo omukazi omu yaziraninga mwabbira mu linnya lya Mama Fiina ez'enjawulo oyo omukazi azikuliyetinga babbi abantu mu linnya lya Mama Fiina okusoma Mama Fiina n'okumalawo brand ya Mama Fiina tayagala muntu yenna ayagala Mama Fiina bali kusaidia Mama Fiina kyova wobera kusaidia Mama Fiina nja kwisiba gwe ndakujja n'ennika ey'omunda swaitani amajini nigano nze bakyankangakanga goleza amakamera bagakolera baki yenze bantiisa navudde wano nga bakuleetenga ebintu mu bufudu figa bamukutte dakiika 2 musimanyi agenza Dubai kunoonya mulimu emyaka gyange ginoonya emirimu nkola na mukulembeze wa ggwanga His Excellency Fount of Honor the President kyekibasumbula kyekibaluma nsasulwa State House nkiddamu nsasulwa State House. I'm not your class, please. Oyina ne ID abakozi ba government ne passport stamp ya kwotambulira ready passport kwotambulira mbanja gadde okubeerako mu bantu bano mpulye biki beboogera kye kitutwalayo
ne bw'oba olowooza nti ndi ku class yo, please find your level. I'm not your class. Kyova olaba nti ndya breakfast mu Dubai, ekyemisana n'enkira mu Nnyonyi, sapa n'enjira mu Uganda. Eyo class level ndala nnyo. Kati soka we comparing n'abantu wezuule. Omanya uno gwen comparing naye yani who's this one? Ojja kumera ensanja bavu man. Nja kumeza ekizimba mu nnyuma. Ojja kumera ekiswa mu mbugo simwe babulwa abasajja babebakako. Temukola services muli awo mwaguba. Ojja kumera ekiswa. Weyanjuluze ngo olina oguswa. Mu busolobo. Beera mugezi, please leave me alone, give me a break. I'm not your class. By those siri musamize. Nze ndi mulokola asabira wana Bisameno Kakande bampadde dakadi na Bisameno Kakande straight. Unakwasa ntugenda gulawo sinagoga. Chachi ya fempya. Eriko buli kimu. Kuliko mutendera wentukawo. Yalagira ndya buli kyenjagala paka lwenvaawo. Ndi mwana ewa Kakande. Sifuna kizibu nga Kakande wali. Oyinza okulaba onza nti ondabye kati ontandise kati. Kakande namumanye emyaka temwanza ka video kange. Kati mu bantu bonna nanzaala. N'abaana be. Na Bisameno Kakande gwenjogerako. N'abaana be banda batwala nga sister waabwe. Ne bwenfuna kizibu ngende waka. Kati gola oyinza okwa tomanyi. Obuzibwa mwina muntu gamonagana nenze nina favor. Nze madamu Jovia mukaje no sale musale. Yanzala nga mwana. No mwana wange namuzukuza. Kigambo kye yangamba kiri eki. Tolumyanga muzukulu affe obwava jajawe bagagga. Buli owulyanga tolina sente leto omwana wano emunyonyo. Ye maaso ku maaso wano on one. Era onaku ena ngenda okufuna sente nagenda basajja mivule. Era naweza basajja mivule wano message nowoziwuliriza nga njogerako ebyekisiru. Nze namuntu wala. Nga yasaba da appointment wa Jerusalem salenga Salem sata mwagala nga bamu appointment. Madam Robi yakuba ku bisimu. Yali eji. Natuga mugende. Mivule yakera mukiro nanzirukako. Nagenda wa Jerusalem wadde 15. Wadde nusu 10. Ngomazo mutwala. Yena loza afunye omuwatu ogumutuusayo buli wayagadde. Ama mwanyi na zejebale. Munnange nze nina favor. Nze ndiko omukisa ogutayina buyinike kubanga sina kintu kyabwerere. Sina gwe nwanyisa. Wabula okulwanirira abata abamujogerako. Ate munnange buli pass, bwegendeza pass zange nze kubidde. Even wa president Museveni wali yantwalayo. Tewali muntu ate be natwalayo bamfukirayo kizibu. Nze tewali yantwala wa president. Yankubira straight. Nenso dasoka na musumbwa by the way. Ben nabulyanga nga bagamba mbu nnimba. Nabulyako ne sipapa. Nagamba olimba wekoza nga bakubirako kigwe fala. Bichi ne mugamba era kye kyantwalayo mukakasa ndi muzayi bunaku buli jonjogera naye. Bwe nagenda ne musaba muzayi alabe sipapa. Era muzayi na meetinga sipapa na sasula bubi era still. Nkajjukira ngo tunyumiza engeji watwala musipapa. Jana twala musipapa era nansasula bubi naye. Nantwitinga bubi nnyo n'abagamba nga bwendi rabbisi wendi kiki. By then Madam Mire Babalanda yali mu office eya ONC. Jaja tinamero tanaje. Era Madam Mire bali antadde ku payroll okuntwala okugenda wa Mire na natwala nno bamuteke ku payroll. Konaga mono rabbisi bichi ono nze n'abantu bichi nengamba kale raba. Kati nze kino si kipya. Eky'abantu okunsasula bubi si kipya. Bivudde kuva mabega. Kipya. Ate lambye baliza Katonda omumwaise mikisa yange. Era njagalo gama munna Uganda yenna ndaba jali. Bwoba olina goyamba ngo olina kyo musubiramu. Saagalo muyambe ngo olina kyo musubiramu. Muyambe ngo kimanyi nti Katonda go yalina okubakinga. Yalina okusasulamu ekyo kyoba oyambye. Autojabera disappointed. Exactly. Nefe tu disappointed ku bantu bannyoza tuniyo omukyala go bayita Donizera. Donizera abayimbi abasinga wano okuvira ddala ku Abdulmunas bayise mu ngalo ze mu ssente ze. Naye tosobola nakule lwadde lunaku lwaga nti celebrating Donizera. Tumukoleyo ka surprise whatever. Donizera ne wajja wano bamusabiriza. Talina lunaku yero bali muwa. Donizera alina amaziga ku mutima ne pain ng'omuntu. Kuba ayagala nnyo ate alina ekisa kingi. Ye Mama Fina. Mama Fina right now. Olunaku lw'abazira. Olunaku olwalutebaterwa abazira. Heroes Day. Nasabako nayogerako ne bakasuku. Nyenda kwogera ne nayogera nabo. Ne Lucy Kalibala. N'abala bangi be nayo. Gwe sawo nabo tuviire. Asigamba gwe bwete ngamba ono. Ono yayise mudda. Nabo nayogera nabo maaso ku maaso wano. Nembaga bannange omukazi ono ku bintu byatukoledde. Tetuna kye tuyinza musasula. Ku bintu byatukolera. Tewa kye tuyinza kumuwa.
Mama Fina azimbidde abayimbi ennyumba n'abantu abali mu media mayumba ne gaggwa mwe basula mwe beegattira ne bakazi baabwe nga kisina mu kamera. Mama Fina buli muyimbi amuyinako ettaffaali sina bwe nsobola kukinyonyola n'enkimalayo Katonda yakimanyi kubanga mwe mwina bye mutamanyi nga bwe mwala abandi Mama Fina y'amadubala milioni 5 Mama Fina yamalira ku madubala milioni 37 7 million njagala obuze Rosette mwe mwana wa milioni 5 zino za first ne muloza ni Mama Fina yakomaawo ye yaddamu n'asiima tujjukira nge yakola katembe nzika muvuma nga gambo sendeze za bisirani ngamaza zirya kubanga yamuwa sende batani ko munda biyata yaddamu kukola nga yambala payaze nga tosatu n'alya kefusi nga nakera ku live najjayo kukumba najjayo obusono nabukuba abantu najjayo biki jawo matuse ayingide kubanga nze namutwale wa Ajami Sigunu nakwata maduka aga ne bamukwatira sente ziri mu milioni 7 ne mutwale wa Nalongo Bridals muri wa mukwano wange namutwalawo yansasula kunvuma ya maduka hajige yamuwa teyagakoleramu ne mugamba oli musiru amaduka ge wa Aji ekitono nnyo edduuka limu balipangisa milioni 4.5 ne wantaddemu omupangisa yali waddembo gapangisa ne unoba kuwa 2 maduka 3 sente mmeka notagaleka okulaga musajja ntino ki owulira nze Katonda yajja okunsasula mu buli kimu ama alhamdulillah nze sifaayo gwe ne wononjaga nze mu bagagga bange benina tewali yantwalayo nate nze ntuteyo abantu nze ndaba abantu bangi nnyo batambula bokka omuntu agamba nze baiza abantu banvuma nze ne wa muzeeyi nze kusasa yanyombesaako kutwala abantu wa muzeeyi yakubira n'okubira abantu nga 5 siraba nakubira Big Eye nze nsaba Katonda akube Big Eye balaye singaawo emirundi n'emirundi esinge y'ekivulu lwaki njagala agimukube ate nsaba Katonda ekisingayo mu bunyonna emmotoka ya Big Eye bagisike nkimanya ali mu babanja bajja jisika naye nsaba Allah w'obuyinza emmotoka yo bagisike lwaki emmotoka eyo nagisaba President Museveni yavuga Katonda w'ekiti wali waggulu ne muga Big Eye bakwese ne meka yogera milioni 8 Big Eye ne bakwata milioni 8 nze namutwala bakubiranze namuita na waka wange Big Eye ne mugamba muze yansindikire State House wano banjeko covid duka wano duka kati ngwe duka ninogena nawe ne mugamba logenza ko State House ntinedda ne mugamba muze mwamulabira twamulabira simanyi ku Serena simanyi bamulabira buddawa kusera toni simanyani ebyo ente ebyo ne mugamba State House nga State House ntiye era bwe nagenda naye jjukira nze banzikiza amasimu gange okuyingira nago olaba Big Eye fana byalina bya State House byoda bebyo nde bifana bya muzeeyi mbijjukira ngali mujjukira bulungi nga yamate white ne mpala ya black natwala Big Eye mu State House Big Eye ne mugamba olaba sente zine zakajja kubanga sente baziteeta Big Eye kyesoya kumwogerako Big Eye yajana ne bazana ndetera milioni ezi nali nziganye no zigana abalaki batakola Big Eye yajja waka wange nanga mama muzeeyi sikiza sente zize ne mugamba ozabyeko nti ye nanga manzije nayo kubanga namugamba namubuza Big Eye wali kuteeka ku milioni 5 mulundi gumu nangamba nedda ne mugamba wali kuteeka ku milioni 8 mulundi gumu nti nedda ebanga lye yali ayimbidde yalita kwadanga ku sente mugamba sente zo ziba zizato zijjayo njagala osooke webake otuule wansi ofumintirize olowooza nnyo atusi wewe omwezi oba emyezi emeka omala okulowooza weddemu weebuuze ebibuuzo wewe answer saagala ogende weebuuze ku muntu n'omu ne mugamba Big Eye mazima gali nti music wo yagaana toyina favor mu music naye oli muvubuka mulungi ng'omutuuzizza omubuulirira ng'omuntu gw'oyagaliza wanu ndayira Katonda oyo w'obuyinza ndaba ne mugamba Big Eye oli muvubuka mulungi Katonda yakuwa omubiri n'akuwa IT ne shape enyumira engoye Big Eye ne mugamba Big Eye atolede olina platform yo erika abantu following ne mugamba by the way nga n'abaana abantu batandika kutunda bintu ku TikTok nagamba Big Eye oyo ne mugamba Big Eye njagala osuule either ngoye ngesati gyoyambala ogipostinga nobalaga mu dduuka mweri ne mugamba subula engoye eza class nga abantu obooguzo bamanyi bajja era kunoonya bono zipostinga nga bajja kunoonya kuba engoye zikunyumira wallahi billahi tallahi ndayira Allah w'ekitiibwa njaga noonya Big Eye basaki mugamba nanindi awo Big Eye teyalinda mwezi sente olwajja
waitawe na kusatu wa wiki minaga nazijjayo milioni 5 nemugaseneza State House kati zino zijja mangu kuba wagenda nange endala zibakusubiza zimanyi zinajja ddi naye zolabyeko ye mwana zoba okozesa ekikugattako funa kintu kyaddaire wana zoba kuwadde buwi Big Eye yajeyo sente najje wange nankwata milioni 5 era mwebaza in fact sente Big Eye milioni 5 sizikozesanga nanonye kintu kyangulamu kyemulabirako nanonye kintu kyenzikolamu nga kimalawo milioni 5 naye nga tekigenda kubeerawo ebbanga ddene nga kinga ojjukire nakati weziri nakantu ke yazireeteramu zanne mukozesa naye rozoogerako kuba enfunda nnyingi ng'ozoogerako sente kitegeeza ojjukira nti no yakikola kati Big Eye n'agenda netukiriziganya nemugamba agenda onoonye kati ekifo sooka onoonye ekifo wolaba naye abano abantu ba kirasi engeri abawala gye bakwagala ojja bafuna booguza baleme kwagala bwagazi nga bakozesa ne bagenda at least wali omuwadde nno amagezi agataweebwa mu debo oyina abaana ate bulina kutukula tetuddamu lunaku obutuyita wansi tuddamu kubeera kyekimu kati kyansi eriwo yeeyo nyamantono kaana eri munkowa kakati nendowooza nti gwenjogera naye ategedde n'agenda Big Eye mu bulamu bwe tulina ku nsi abagagga be tulina oba abantu abatuyamba ne batusembeza ekyobugagga kye tulina kuba appreciatinga okeera ku makya n'ogamba Mama Fina nsobola muwaaki nabadde Dubai noonya kyengulira Mama Fina naye oba kitono kyanasiima ate nomulange neomuwa katono asiima naye onoonya kyogenda omugulira naawe nogamba mutwale ki noonya kyogenda ogulira sula nonga basula mutwayeyo ki onoonya kintu kyosobola ogulira James Kigundu era kyena nnyo osobola agula perfume ate nayo kimanta jajjeekuba onoonya kyogula Chairman Nyanzi nonga bamugulire kaki era owunzika esaati togera mugulira saati gamba byakola biri priceless. Yes, abagagga abo tulina kuba appreciatinga kyekitiibwa kyokka n'omwebaza naye Big Eye president yamuwa sente n'agula emmotoka eyo ng'agituddemu yagivuga paka ku Nuupu eri esala gy'omusabidde. Yes, nga yakagitulamu bweppa yatambulawo n'agenda ekyasinga okunuma mu byonna business yagikola yagulako emmotoka n'agenda esente n'azirikodingamu ennyimba waite ennaku 3 mugambe emmotoka agindeta nenjirabako nakuwayo netta zo yazimpa wali nga yakazifuna nga tandagula mmotoka bwe yagula emmotoka yaje n'agitako n'agamba Mama Muzeyi gano maanyigo mbadde mu NRM sikirabangako abantu bonna mbadde ntendeza abanene gano maanyigo Mama Muzeyi tulamu nkuvugemu newe nkuvugamu paka wakyo bala njagala nnyo Big Eye era nnuma nze njagala Big Eye asiima yansiima nze yamutwala nate ole yamuwa teyamu appreciatinga tekijjaawo kiri nti tasiima wadde nga gwe yakusiima kijjaawo ekyo Big Eye kale yalina kyayitamu mu ngeri emu oba endala naye Big Eye yalema kumanya kwezuula kati nze ndaba nze ndi muyimbi naye okuyimba bwe nalaba nti tekusobola kunfacilitatinga nga bwe nsubira kuba kati nkuze nzadde abaana funye famire obuvunaanyizibwa bweyongeddeko namanya nti nina okuba nga ki music industry yeetaaga abaana abavubuka batalina nnyo famire kyobala Fik Famike asobola okukola Fik n'owamugula milioni 2-3 agenda lwa nsonga ki Fik tagenda talina mwana agenda musaba school fees ate akyali muto ebirowoozo bye era bitambulira awo bajeti yesinga zinyo so mu byonna nemugamba nemugakola business kale ezisigaddewo kolako business nyamba agenda mu studio n'akola music bwe yava mu studio n'agenda ku Nuupu n'agenda mu Nuupu promoting ennyimba naye nga amazima gali nti music industry ono tumulimu mulaba nga bw'okola business endala zonna embozi ogigasse bulungi abaana bangi bagenze mu UAE ne bigaana ne badda wano ne bakikuba abala bali wano byagaana ne bagenda bweri w'eggwanga ate ne bakikuba kwegamba nti onoonya omukisa olina okutaayiza omukisa ogezese olabe ogezese tobeera ku kimu naye kati music omukozi n'agaana please at least okumuteka ebbali bisaloni jangu ofuna akatebe wali ofuna ekyokunywa nekyokulenya lekuluma kulikaayo oyo bamugamba agende yeetegedde bamukwate ne video ngwe kakati mu byonna Big Eye
yagaana okukkiriza nti music we ali ku low class. Ali ku low class. Talina demand. Yes, talina pace. Kadola affe twayimba n'abantu bangi. Naye nze nezuula mangu. Nengamba music wange space kwali. Tagenda kunkodanga wa Spice nti bo babagula $28,000. Wetuuza ne weebuulirira. Aha, kiki maga nsoka we counseling wekka. Omanyi mu bulamu tulina omuntu waffe ow'omunda. Omuntu yenna nga tonna bagenda kwebuuza ku bantu balala. Soka weebuuze n'omuntu ow'omunda. Atagenda kulimba. Weebake obeera awantu kiki kyega nti okufumitiza nsonga ya bwongo. A reason as the world masterpiece, success and fair based on zone and reality. Katabo ka Ajamis Kigundu. Soka ofumitiza ga menkubye music emyaka emeka. Funyemu ki? Nachi. Bizibu ki byenfunyemu. Era nakola oluyimba olusinga indicator. Ngenda kukolayo oluyimba olusinga luno. Bwe weteeka ku minzaani osobola okwezuula. Noga wemba sikyasobola kuba luyimba. Kuba okuyimba music akyuka buli kaseera. Industry bagiyingiddemu bagikyusa. Abana bajukala bebaagala buli kaseera music ajja akyuka. Pesu kwa twatambulira si kwali. Kati bwe otabyegamba. Kiringa business bwolaba season. Waliwo abantu kati abawummuza ebintu ne basuula bintu bya sekukulu. Ebera byonna bena babitadde ebbali. Alabanga mu kaseera kano tebitambula. Biri bye bino okola. Wangamba Bible tugamba tubere bagezi ng'obwana bw'emisota buli kaseera beera creative. Buli kaseera beera ng'oyiiya. Buli kaseera olina okusurvivinga, olina okulaba nga at least omovinga. Ne bulobeera down eweekwata. Psychological abantu bangi bafa. Ebirowoozo mentally, physically, financially abantu balwadde mu mind. Nze big eye bwe namuyitira awo namulaba nga alina kyayitamu naye nga talina gwanyinza kinywa n'amutegeera. Ne mugamba nga jangu osibenga nange ewange yali covid. Ne mugamba nze nina sticker. Nze bali state house yali yampa. Zikkiriza emmotoka okutambula. Ne mugamba ojja gijjangako ogenda nayo kuba nze nina security. Wemba ntambula nina security yange ate tebagigaana. Kati gwe jjangako sticker yange otambulenga nayo. Kakati nga ngana mafuta siba nago. Ne mugamba nti saagala osibe mu nju. So okwekola ekikyamu. Saagala obeere mu nnyumba. Ne mugamba waka obeerawo nani. Era ne mugamba saagala obeere wekka. Funa mu bantu bonna tisifuna nakutegeera osulenga n'omwana mu nnyumba. Tosula wekka. So ebiseera ebyo enkolagana ye ne Nalongo yali etereddemukko oba yalimbi kuba waliwo bwe batabuka ne baddiŋŋana. Enkolagana era nze ntandika nti okwogera ne Big Eye. Navaayo ne nkola ne Nalongo video. Ne mugamba Nalongo ensi ne weerikyuka. Omwana oyo gwena ddala talibeera mwana wa muntu mulala. Big Eye yalibeera ki? Nanyambibwa nnyo Donzera yantegeera okusinga okunvuma. Yantegeera nnyo, video yange eyo yagitegeera nnyo era yatandika okwogera ne Big Eye n'okumwa ku mwana. Era Big Eye yali azze kunneebaza. Nze by then nali sikwagala na Big Eye. Big Eye ajja kunneebaza nnoonya kunneebaza n'angamba Jennifer mama muzeeyi yampita mama muzeeyi. Weebale video gye wakoze. Omanyi nti mbadde soogera na mwana wange. Soogera nkona mwana bamumpa kati ku ssimu. Era okuva olwo ndaba nga bakolagana. Etandika okujja ne Big Eye. Ne mugamba n'omwana ndaba ennaku zino amufuna. Kane mugamba nange ne munyonyola ne mugamba ategere Donzera kyabadde ayitamu. Kyamunyiiza. Ekirala ekyokunyiga kya buntu omutatanyiga abeera musiru. Ne musaba ndeme mutwala bubi kumunyigira nti bakoze bwati bane bwati ne Doni alina ebintu byakola ki. Katonda yannyamba era bannange nze ndiko omukisa nze ntera okugamba ntafuna ko omukisa. Tuddewa. Kakyalika. Munango kumanya ebintu byensibizi. Otadde? Okay. Anyumiza gwe. Nyumya nga totaddeyo kamera ebintu byensibizi. Yateekako. Onkumanya ndiko omukisa. By then Donzera ayitayogerwako nno. Donzera aludde nga si wa bulijjo. Nga si omuntu gwe bamanyira gwe boogerako. Siralabya video gye naye njamadde ne jampa yange ya bbulu. Ne ntwala mmotoka yange. Bannange Katonda njogereramu. Big Eye. Donzera yakubira Big Eye. Oluvannyuma lw'olaba video. Yes. Big Eye nanoonya neebaza. Nali sikolagana naye. Yanoonya kunneebaza. Kati awo entandikira omubuuza kyayitamu. Biki.
naninga mulaba ne bakusaasira abo naye nga omanyi nti nozanga anonya gap emutuuze namulaba ne bakusaasa naye nga tebamuwa mukono gumalayo nga ndaba ayina kya minsi ate nga nze antya naye nga nze mbalaba ne banga muvuko lwaki mumufaako naye nga omanyi nti abantu buli muntu anyway saagala kushogerako ekyo kisibako muntu kuba buli muntu alina paini y'abantu buli muntu alina wakomya abantu buli omu alina engeri gye bamuyisizza right now njagala okuyamba ono omusajja omulwadde era muwala we mbadde simanya mpereza message zino muwala we yakoleza message ndabye video ndabye ebintu naye omuwala aneyanjulidde aŋŋamba yenze mbona okkiza njogereko naawe bona otegeera naffe maama waffe paati yaffe maama waffe ate nange ndi omwana omuwala olowooza obadde oyagala bwe obeera gwe nola maama wo ng'ali bw'atyo kiki naye munange siri mubi nga bw'okola ki nga bw'ogamba si ono njagala owulize voice note ndowooza yono nga nyire kakati mukwano mbona nkwegezaako ku bintu ebyo nansabisa okumpeeyo obudde obuwulirize obirabe mukwano siri mubi nno nga bw'olowooza naye kuba ogikonyeeko okitaba ate tuyinza okuba nga tunyugirizibwa nnyo nga waliwo ebiri munda ennyo byosaana n'okumanya onaba ompadde obudde mukwano ojja kumanya ekituufu mu n'ebyapa byagamba abirina badde nsaba osooka owuliriza ebintu ebyo onaba osiime ojja kukubirako oba kukubireko okwate kakati mu media tulaba birala okirabye nga wolaba nga aji wejjali ewa aji bajja ne boogera n'abaana ne baleeta enkumbi balese kati nga ffe abantu abategeevu osooka kwebuuza nabaana ani amulabyeko kandi nabaana abawala tuyinza olowooza nti be babi naye nga waliwo ekiri behind oba ekiri secret kye batayogera agambira ntosala gwakawala nga tonawuliza gwakawala nze kabuba mpereza oluyi ampeza ka video k'oluyi ng'omusajja akuba maama waabwe oluyi eyo si ye issue yes nampeza ne audio ey'omwana omulenzi eyo si ye issue eriwa issue yakujjanjaba kitaabwe kuba tebalifuna taata mulala kusaawa zino ye biggest picture otegede lwaki nkaguze kugambe plan we live once waliwo kali akabaddeko there is one love era nkubule lwaki nkaguze ako era nkula nkambe mbadde nkagula negamba omanyi lwaki nguza akagoye kano kale kano omwana wange tekamutuuka naye nkagula lwaki omanyi nze ngula engoye accordingly ku bigambo ebiriko olaba akagoye kano kikanguziza love your world dear. There is only one planet. Message yonu ushagede kakati tata waabwe ne waba nabamubi tata waabwe ne wana bamubi emirundi mutwalo ne waba yakuba mama waabwe oluyi tekimujjako kuba nti tata waabwe you get tekimujjako kuba nti anoonya obulamu ate kati ekifaananyi ekinene mu ekifaananyi kinene mulwadde tusooke tumujjanja tumuvunaana emisango nze kyensaba abaana bano babere bakkakkamu eiza batundeko ennyumba emu bapoloti taata waabwe awone ekirala baneme mukasuka bweru nga bwe bamukasuse obanga ng'omusajja ye bw'akyogera paka kyekifaananyi ekiri mu bantu ate n'omwana omuwala ayogeza bukambwe nja kufa wakide okufa tekisoboka olina obusungu n'obulumi buli lw'oyogeza ekyo ensi ekujajinga bulala nga naffe wetukiraba so you get so nga abaze n'obukakkamu tusobola olaba paati ye n'omuwuliriza ekyokubiri paati ye tusobola okugitegeera ne tuliraba we tubayamba lwakuba saagala biyingiramu nga wolekugaa nti ndi mukoowumu naye mu byonna oyinza okwekanga nga ate be batuufu naye mu butuufu awo tebujjawo nti omusajja mulwadde ate kitaabwe ekitegeeza nti nno kimukakatako nawe talina bintu ebyo tataawe mumujjanjaba kuba yabasomesa n'abaagala ate yabazaala oba abasomesa bate yabasomesa ye taata bwe yakola ki nze kye nandisabye mu byonna basooke beerabire byonna byonna ebyayita basooke bejjeko obusungu n'obulumi
bajjanjaba omusajja musooke mutasobola my sister kyenkusaba kyokka I'm ready to talk with you. I'm ready okulaba ekituufu n'ekitali kituufu omusajja aba yalina ensobi nazo ajjeko ekifaananyi ky'omukyalo okumusiiga obubi bw'aba ye mutuufu era wabeerewo ekikolebwa mu bisigaze obumu kubanga omusajja oyo gwe mulaba takyalina myaka 2 ku nsi kagaba 3 in fact ne 10 ate ng'ayinza n'oba alinayo n'ekirungi kye yali akoze ki ku byonna byabakoledde mu kisimeko ekirungi musajja atuuka n'okwesimira entana mulaba oba ye alimba batalimba naye alaga nti mulwadde ne skin ogiraba ayina ekirwadde kyonna ekimunywa so ekitegeeza newatandibadde na bizimbe my sister kino kyenjagala onkootingeko taata mwe newatandibadde na bizimbe byemukayanira newatandibadde na nnyumba yonna mubadde mulina okunoonya sente mu mujjanjabe as your father ensobi zikola banne zigonjolwa abantu njagala weerabira oluuyi otunulire obulamu ffe batukubye abantu babakuba ng'omanyi oluuyi lwava ku ki ekyokunyiga kya buntu so temweweereza bigambo ndabye muganda wali ebwe lwasindika voice note saagala muweereze bigambo mugenda kwejjusa saagala youtube akozesa ensobi ba youtube abanoonya content ajja kunoonya mama anoonye ssengawo ne taata bamunoonye buli omu amunoonye era mujja kusigala nga babagamba mujjanjabe kitammwe yeeyo yensonga enkulu mujjanjabe omusajja afune ne waasula eyo ye main cause tetunuulira bya bugagga oba tolaba kitolaba ki musooke mujjanjabe omusajja mwe kye musobodde okukola abanga abaana mukutte ki ne mugamba nti ffe tulina miliyoni 2 ze tumwajjanjabibwe oba mulabe eddwaliro mumutwalamu kuba amazima gali nti omusajja alayika ye mulwadde oba mugamba nti biprasta yeesiba byesibe ne skin n'amaaso ogalaba ayina ekirwadde sisita wange nkusaba ekintu kimu ekyokunyiga kya buntu ensobi zikola bantu ne zigonjolwa abantu tusooke twesonyiwagane byonna ebibaddewo naawe weesonyiwa byoyogedde taata wate wenenye mu mutima kuba ye yakuzaala si gw'ozaala omuti nawe gwegajja kutadde gusobola kufuuka kibira gwe tolizaala kitaawo oyo omubi omulwadde w'amaliba oyo alimba akola ate gw'olabamu obubi ye kitaawo yakuzaala talina replacement saagala nsi ekujajinga ekulaba embulala kubanga naawe oyina abaana mukwano oyina omusajja oyina kati amakayiwe woman ensi ejja kuchallenging omusajja affe n'ekikolimo abaana babereka ekikolimo ekyensibo oba naawe abaana bo bakikola ekyo kyennyini nnyo anti ebikolimo ebyo bijja bitambula nze ndalaba musumba Luzias Bujingo ng'asaba essala ne museka bayibuli eyogera ku bannabbi Samuel yavaayo mu mpologoma nga zimulidde nakolimira abaana babaani empologoma zaabalya n'agamba zibalye waliwo nabbi ane yasaba ensi ebulwa amazzi ebeereko n'agisaba Katonda n'akikola katozanyisanga ssaala ebyo ebikoli mu bayibuli mu ebiri ne zabbuli ezikolimo ozimanyi zina bayibuli gye nsomera abalabe bange buli kaseera kyova n'abasamba basaba edduwa ez'akamulali akulombera edduwa n'owumpuguma nga tomanya ky'owumpugumira so twegendereza nnyo ensobi ze tukola mu bulamu wallahi ya Mungu kuno ku lukalu lw'ensi ekintu kyebabalanga kunyiiza nga bakadde bo kola ebirala byonna abazadde Katonda yabawa obuyinza obwenkomeredde ku ggwe kyova olago tolina lwaki tetwala kitaawo ku ddeni eyagirina naye gwe mbokedde ku makyembe omwana tatange mutwala ku ddeni yawu comes ne woba n'eddembe teeka obeere mu Amerika tolizaala kitaawo yazaala ggwe saagala abaana babeereko kikolimo bino ebintu tulina ebintu byetuyitamu mu nsi nga tutwalanga ebyokusaaga ekikolimo ne kisigala ku nsi nga kikubonyabonya n'ogivako ng'obonaabona abaana bo ne bagivako nga babonaabona n'abazzukulu ne babako ekikolimo ekyo kyova aba bagenda ne basabira abantu ne bagamba muliko ekikolimo nga gwe tomanyi kiki wakola amaziga ga kitaawo olulimi lwa kitaawo kyova olaba ate taata akolima bubi taata alwawo okukomera kyova olaba bagamba senga kyekikolimo kya senga kyekikwata manyi lwaki bakigamba kubanga taata alwawo okunyiga okugenda mu ddiipu bwetyo okwogola ebyo ne bagamba ono senga kisenga kitegeeza singa teyali mukazi senga teyali mukazi yandibadde taata kyova ekikolimo kya senga kikwata kyekya taata kubanga senga teyali muki yandibadde taata kale kubanga taata ye alwawo okukolima so my sister nkusaba tubeere bakakamu tubeere begendeza nze amulode to talk with you nja kugeza amulode okuyamba oba okulaba ensobi we ziitu zigonjoole mama asigaze eddembe lye asigaze obwannannyini ne taata asigaze eddembe lye ng'omuntu kubanga taatawo ne bw'anaafa kati ng'olina abalungi batya abagagga batasibe babo ffe tetwabalaba nako baafa naye tunoonya n'amalalo tetumanyi gye gali temanyi kye tuyitamu tulina sente tuzikoze
ne kati Christmas ekintu eri kinnumanga Christmas eno mikwano gyange bonna buli wali mukwetegeka ngenda mukyala wa mama ngenda mukyala wa tata ngenda mukyalo gononya ne gwogama nowewobuliza abaana bawumudde bagenze mu byalo abaana bagamba abaana baffe I'm going to see my grandmama I'm going to see my grandpapa I'm going to on my village bali mugamba abaana omwana utayina jjajja tayina nagwagamba nti ngenda wajjajja wa muganda wa jjajja makulu yono yesimye nti ne taata wa kyakola akyali mulamu akyasobola okulya mumuwe ku supu gano mufumbire ekisupu kya nyama kiwuute ensi tugiriko akabanga katono nnyo bannange ebintu ebitemazamu bitono ensi tugiriko ebbanga ttono nnyo tulina gye tugenda okusinga okuwangaalira naye mu bulamu omuzadde asigala muzadde ne Quran ekyogerako tokola ng'ensobi ku muzadde sobya abantu bonna bonna ne tosobyanga omuzadde wo alla ekibatondo kyakuwa omuzadde talisobya kyova olaba ajali mu kintu kyeyakola alla yali amupanishinga maama oyo yamugamba tewasa omukazi oyo namugamba mama omukazi mwagala niwe amulwadde wa sirimu ngenda genda n'omukazi oyo mama oyo namugamba waawe ogambye genda naye saagadde mukazi oyo omukazi yali yalaba maama yali yalaba ekigambo kya maama ne taata kirala aba bayina mu begendereze nnyo bawa amalibu oba katunula katya oba kaddole yoyo muzadde wo ku lukalu lw'ensi Katonda gwe yakuwa yoyo wadde basobya nabo banyiiza nabo bantu batunyiza naye oba andolinzo otya okikomyewa ate mukola ensobi buli kintu muddukira mu media taata yandiyogedde ne mutajja eyo sigalayo kati sister wange wayolesezza obukambo bw'ekitalo ensi yonna ekifaananyi kyekula okuleka bakulimba naye ensi alina ekifaananyi kyekulabiramu ekikyamu kyolina ate okunaza kati so mu byonna ate nga yazze mu media ng'olunsi ayagala tulaga kirungi ate ayonoonye bwonoonyi notukokaaba namwe mufaananye ngeri omukazi alikodinga ali otaddeko voice note oyo mutemi agenda kutta gundi nga tabattanga eyabazaala bakitaba yabattanga nga temunatuukaawo so mu byonna tujja kuyambako kyetuyambye ebyo ate Katonda akole ne kooti okkiriza okwogera naye okusaba kwe okukkiriza mbyewaze nze ebintu ebirimu omukazi w'eddagala ensasa muto sibiyingira bakuwa erinnya lya mama Uganda wano okuva ku musango gwa Hajali kitegeeza ensonga zonna bwezityo n'ebintu bya gravity mbiri bbali lwakulaba aba banoonya era mbadde njagala obyogereko newe kiba kigambo kimu bibiri oluvannyuma lw'okubeera ng'ensonga esigadde tuzibyogerako nnyo lwa nsonga nze kassa ebintu biyingiramu abantu abaagala kyakaali saagala kwegoba n'abantu nze kisookera ddala gravity ekisookera ddala gravity yakoze mistake okudda mu Katikkiro wa Buganda that is bad naye amuzeemu nga mwekitiibwa saakyagadde always boss is always right. A boss is always right. Ekyokubiri omwana takula eri bakadde be. Bwe tubeera mu Buganda Katikkiro bakadde baffe abo. Nga bwe gavumenti omuzadde ne waba akoze ensobi. Omuzadde tasobya. Ekyokubiri ekitibwa kya Buganda kyeki. Yeffe. Ffe tukola ekitibwa kya Buganda. Enneeyisa njogera yaffe entambula. Ekirala Buganda lwazi. Buganda yo jambala ne bakwambala balina n'okutuna obutunuzi bamanda zaabwe babiki n'owunzika bubi tulabeko n'abantu ekyokulala Katikkiro ali mu kifaananyi kya Kabaka bwolaba Katikkiro Mukama oba olabisa abasajja Kabaka Mukama saaga ekyo kukyogerako njagala kwogera ku bakulembeze abakosezza amaanyi amangi nga gali mu kabampaane tebafumintiriza accordingire ku generation gye tulimu accordingire ku nsi bwetambula oyinza okunoonya omuntu atawemulangako n'akubula mu music industry ebigambo bye bayimbe ne bakitaffe abasajja abakulu bayimbanga ebigambo lako abalina ennyamba gye babyambazanga abayimbi bonna bayimbye ku bitundu byekyama bayimbye ku biki nnyambaza yeyawukana abo bennyini abawandiikidde Gravity bayambalanga bwerere baali bayimbyeko nze nina omuyimbi omu gwe mmanyi yayimba mbu simanyi mpulira njagala kunkola ki y'omu ku bakulu abali ku kakiiko akakawandi ye yakiwandika yakiyimba lwatu mpulira njagala live loud and clear waliwo n'ayagala okumumeketa ojja kunoonya omuntu atayimbanga ku bigambo ebyakubule kubanga bwenzira nenkugamba bbada kyeki
bwe nkubuuza kati bampasudde kyeki funduukululu kyeki tujja kuba n'ebibuuzo bingi tubulwe ansa so nga ate twetaaga ansa amakulu kubuulirirwa oba kyekisinga obukulu mu byonna bano bayingidde mu mulimu ogutali gwabwe bakozesa amaanyi mangi naye tebali mu kukola bali mu kulwana omuntu omu kyenandiise nti bali mu kulwana Eddie Kenzo basitiru bamulwana dda nakati bali mu kumulwana kali kifole mwemazeebwa ebbanga tolina kyegasiza music industry okuleka okulya sente zaabwe zebabadde bali balwana Kenzo psychologically indirectly kubanga Kenzo yalina right tebalina na right ewandikira bayimbi balina kuwandikira federation oba president wa federation yakulembera abayimbi bonna mu ggwanga lyonna erya Uganda balina okuwandikira federation wandike baddemu federation erina abawandiisi erina balooya erina baani tebalina kuwandikira baana bano ekyokubiri abaana b'owandikira bali mu range ki singa owandikira omwana owalaga bandi owa band music tinawandikidde ajalu na mubiri ayinza gyagenda okuddamu naye omwana gw'owandikira ayimba style ki era yaani ali wasa kyenkana ki psychologically ali kiki nga walaba tuyimba dansolo tuyimba band music tuyimba raga tuyimba siba gentlemen nga bali nentegera yaabwe ekyala bakozesezza obwangu obw'ekitalo obutasanga bwewetegereza enkola gye bakolamu balina ekibalo kyabwe nga bo lwa nsonga ki bwe wetegereza abayimbi bonna aba mu America abe Canada aba Nigeria wano musajja ayimba asaba ansanga kitegeeza ki bawemula naye tetumanyi kiki aha pankuruba asankonona amprokoto parakacha kwegamba nti music atambula bwatyo Gravity ne wakyusa kigambo ekyo n'akiyimba era asobola okukiyimba mu lulimi olulala era ne kisigala nga kyogereza kintu kyekimu mu beat ezimu mu styles ezimu bano speed gye bakozesa eyina ekibala ekirala bano yes according to bwendaba bwe wategereza nnyo abasajja bano abayita ba promoter bonna Genocide yababaninga era yabagoba mu kubagoba banoonya oluwendo lubazze eggulu tebalulaba bwolaba bano abayimbi Genocide yabawo ebifeeyo kubegobako bali bamufuukira ekizibu nabo nga tebava ggulu era abo bonna babawako ku ssente eziyamba bayimbi eziyamba wuma ne bazizimbamu abalala bazikolamu ebyabwe tebaagasa bayimbi era ne balonda obubondo bwabwe ne basiba ku Geno ne bamwesibako Geno ne bakola nabayingiza mu kalcho fulamu n'abawona n'abapatika eyo tebaddangamu mulaba bana bagano mugamba individual ng'abantu naye tebalina paasi yonna tebakyagirina bino bizze luvannyuma lwa bbaluwa Geno gyawandikira Eddie andinze kati gwe mpuliriza gwe gata datisi zange naawe olowooze bino si byampaka wojja kufunamu kyofunamu oba okireke accordingly bwolaba ennwana gye balwanamu si ya buntu mulamu tosobola kuvaayo n'ogamba bayimbi nti mu Christmas season obaninza abayimbi Gravity alina ne show eza next year yazikwata tesaniza abantu yazitwala mugenda sasula abantu abo ayuswa singa tugenda mu kooti ogenda kuwangula Gravity psychologically kati njogeza bwongo omulamuzi ajja kwimya agambe Gravity ayimba ki bakubuza kyeki okinyonnyola otya naye ayogere bwakitegeera ndayira Katonda ali mugwe tugenda mu kooti mugenda kuwangula Gravity temusobola agambye omunyongo w'eggulu gwe n'onogamba nti omunengo kivumo ogwo onokinyonnyola naye agambe nze wenakikula nkiwulira kuba nange nze njogeza mazima nkuza abantu bayita banyongo nga manye banyongo era banyongere bwe tubamanyi naffe nti banyongo nze nga simanyi nti kivumo ekitegeeza ono kyabwe nasobola kyogera bwato abalamuzi nabo bawuliriza nabo bantu era omulamuzi ajja muwuliza mugambe nze nkuza empuli ekigambo ekyo first of all siina muganda ate bava ggulu webale nnyo ogenda wangula Gravity oba onoliyirira Gravity mwabereega kitegeeza ono ayagala okifuula nti kiwemula ate kati yawemula ate gwawemula kati olina koza endala gy'okoozingawo ekyokulala abaana babuulirirwa mwandiwandikidde Kenzo n'ayita abaana be Kenzo weyandiise abaana bo bano abalumba yamanyi ate bino ebintu byandibadde kubeera sekuleti ne mwagadde okulaga nnyo nti mukola ne mujja kusomera muyise ba YouTuber muyise baani bwe mutalekerawo okulwana ntalo mu makamera entalo ezitagasa first of all bano abaana be muwawabira bana kye bagatta ku music industry bakozesa baana bannaabwe ne babawa ekyokulya Gravity wakola show ayina oyo muzinyi ayina amabina amangi agakunkumuka
gwa mutwala okuzinnya bafaza gwaliko ekikyamu bw'otegera nti omukolo guliko bafaza lwaki omutwalawo ekyokubiri Gravity mumukuba kuba alina abantu abamwagala nga Nabbanja era buli kyemwogera mukulembeza Honorable Nabbanja abantu mubazimazeeko emikwano mumazeeko abantu baabwe buli kyemwogera mukulembeza Honorable Nabbanja nokimuwaga Gravity abaddewo ng'ayimba ebintu bye nga temuwawabiranga ebbanga lyonna Gravity ayimbe ku nnyimba wano Mane nga temuzoogerako ayimbe Wiina nga temuzoogerako ezo ennungi nga temuzoogerako Gravity alina ennyimba wano ennungi ezibulira n'okubulira mwaziwuliriza mwazi obudde mwazoogerako lwaki mwogera ku zino ekyokubiri njagala omanye nti ensobi zikola abantu nezigonjolwa abantu tewonoonya omuntu atasobya nga kakubula mwandisose kuyita baana bano sikkiriziganya era sigamba nti mbawagira naye mwandisose ne mbayita kubanga balina kye bagattako ku music industry Gravity omwaka ye muntu akola sezisuka mu 10 kyalo ku kyalo kyeki kye bagamba ku Shiba right now Shiba singa alangibwa buli wantu Shiba bamulanga alina abantu abamulyako n'abakuba engoye bakola abatunda firimbi bakola abagenda otunda soda ne bia bakola abatunda amazzi bakola kababere bapike bakola abatunda t-shirt kwali ye Gravity ye muntu atagoba sente Gravity alina shop paka mwezi gw'omwenda next year bamu booking nkulaga booking za Gravity nkulaga poster za Gravity zaina mugenda kuja promoter abo sente zabo soko okola kintu ngomaze kufumintiriza nti ndamejinga ki era kyenyingira mu kiki ne mukoseza amanyi ganji muganze ku YouTube channel muganze ku TV era oyo Gravity era anabatimba yenna ate yabatimba edda mumuliridde yabatimba ku Gravity tanagana kuyimba yamutimba edda mumuliridde ye family yo gitegekedde otya omwana omubaninge munako enkulu kwa mwale mu kuiba temwina booking abala mwane mu okutimba temwina booking nze njukira abasajja bo befulira Abitex sabo bolaba abo bennyini bano ne bagoba Abitex kwa president Abitex wana bana suinga omuntu asoka kuwandika naita mateka na warninga naita omuntu oyo mwamuna bana ate Abitex asonywa na ngamula kusena bata nono yamusonyi yono bugi yamusonyi naye kakati mufune elementi z'obukulembeze ezagaliza so sikweyagaliza bwentu ni abantu bana bawandise ono manager simanya ne yakama kuteka Eagles ngeri wamera yagitabata najawulamu osimanaja manijani oteka kivuki mwonna mwagende wasale kwe nga mulingenze nga bakifeesi nemweta ba promoter abatana na ndongo wana mutudde mazima ntwogera ba promoter abale gwanga mu gwanga Uganda bwe bata abasatu bali batano those are promoters abala bambalese wantu ina Keti Promotions tuina Abitex promoter tulinani yandi bada Jeff Chiwa omulala yandibadde Mukaya omulala yandibadde manager Loja kuba manager Loja ateka mu sente omuntu omulala gwe nayisenga promoter yekenzo okubasobola okukwata $19 mu kivu ne Gravity naye ategeka naye ku mwenna abamulanda we yamwambala za yulika dda tuzirabe no waggulu wansi ziringa sikati mweta ba promoter eyo si ensonga talina kukwatibwa bwetyo muyiganya abana mu nsi yaabwe era mubajje mu nsi muyiganya abana abateeka emirimu ku mmeeza mubalemesa okuyimba mwagala Gravity ave mu ndongo munayimba munonya kati muteeka mu depression kafirwa mama we eyo si ensonga ekyokufuya saga bajagamba kyetulwanyisa saga na kukyogera ko bajaga kyo sibako Gravity mwagala mukubye Gravity esoya musane mumukuba eza winning nga temwazogeranga impetitive Gravity amaze myaka nemyaka wakati musanvu nga kubasho lugogo ngazo temwazogerako yensonga yemo ya Big Eye katatwetaaga tumwetaaga naffe kuba so tufako mungere mo bendala olwembera gyali musawo olwembera gyayita situation gyayita mbiga teetaaga kuvumwa yeetaaga bantu kati kumubudaabuda ngero omuntu afiidwa bwabeera kwogera naye kumanya ali atya butavaako waya abantu batabagwe eddalu abantu batabayiga enjaga abantu batabayiga ebibakuba mbu beebake bwe bayiga emyenge mbu yeerabire ojasanga Big Eye yayiza omwenge ayiza okunywa enjaga byatanywangako lwasho she musaze yes muleke leave people be teyasima president yamukolera panampanisinze yes muleke kale mwogereko olumu muveeko naye kino kibeere ekyokuyiga nti abakulembeze bano kituufu Katonda abeera yabateekawo ye nga ye bwokera n'omuyisamu olugaayo Bible yogera mu ngero egamba nti muwenga abakulu ebitiibwa kubanga teri bukulu butava eri Katonda n'abo abaliwo baalondebwa Katonda muwenga abakulu ebitiibwa kubanga teri bukulu butava eri Katonda n'abo abaliwo baalondebwa Katonda
kiri mu ngero geno kinonye Bible yemu negamba mu ngero 18 egamba nti alima ensi yaliba n'emmere nnyingi naye zimusanzo yagobere bitalina makulu abudde okumana okutegeera ngero 28 n'olwekyo nze kyenjagala okubagamba kiri kimu leave people be leave people be tosobola kera kumacha no banninga tuyina wana abantu abawemula abantu n'abakulu ne bamini n'abakulu mu parliament ogenda ku Twitter genda ku Twitter labe bivume biriko ne bigambe biriko genda ku Twitter owulira bigambe ebiriyo n'ogamba no mbaka parliament nti ye hagambe muna kigamo nti ye n'olwekyo ekyo ky'okubuulirira abaana kya buntu mubayite naye mutemuna nalukusala bayita mwenga baani yes suppose ngamba banna Uganda muwandikire federation president w'abayimbi agamba akakiko ke kayita abantu abo kwogere nabo after akakiko kwogera nabo ne president ayogere nabo president agenda badda mu reply bwabaddamu namako mugenda okusinzira okukola ki neggo nodduka namugenda mu UCE tugenza mu NS bay sinagana nti sigamba tibayimba birungi ane ebintu bipostinga ku social media tekyali kikuleze balwa njagala mumpuliza sigamba nti bayimba birungi kyekyo kyenjagala mbagambe omanyi njagala okugala ebintu nga mpa examples olaba mpuuga mpuuga oyo mwegendereze mpuuga agenda kuwagula Bobi Wine 50% ana muwagula 70 lwaki lwakanyomonyomo nakamanyiro akabali mpuuga tebalina mupanishinga we bati oba mututinga we bati mpuuga bali bamuyita mu offices zaabwe mukumuita ne boogera ensonga zaabwe nti sente wazifunyo nti bwenti yoni mateka nti ye tate zino nti bwenti kiti mateka nti ye kitufu wazajja simu mutufu nti ye bwe bityo wano wakole ensobi yes wano no wali wensobi munange wano na yakamanyiro n'ennyaka nyomonyomo anti bo bagamba nti kulabisa bo balabisa wamulabisa nayo jakumuwulira mpuuga agenda bawunyirira mpuuga ajja kubawunyirira mweba mputa yaduze omanyi okududa era woberedde Dubai yalonchinza mweba mputa egenda kududa kakati mpuuga aba yalonchinze ne bakwata alien skin ne bamuyita ne bamuwa sente n'abeegattako mbazaayo ku kye nayogera kuche nagamba nti alien skin mumutunuulidde ne mumugayalire omuvuka aba respectinga abamanyi nti bakulembeze abamanyi nti gye muli bannabyabufuzi bamulaba bo balaba omuzannyo we guli ne mbagamba omusajja ono anonanga kyewa alien skin munnabyabufuzi nga mumutunula mukaaku mumugayalire ne mbagamba ku bantu be muwasente musobola teeka alien skin ku payroll aina bavubuka ba commanding ne bawuliriza ayogera bogezi ne bakikola ekintu bewaayo kumufiirira mwabala bagoba ready top military abagoba nayo esawa ya leero nga mwakalabo abanvuma nga banvuma mpuga asayinize nani siri mulanze amazo signing siri mulanze era bakyogerako siri mulanze oba mulanze ensobi yangeriwa okwogera amazima n'ebituufu mwene bari abanwanyisa abo ne bakola edit banwanyise nze nvaayo ne njogera ku kintu nze njogeza okufumintiza sikosa kabampaani sikosa kyakaali sina kubanga Gravity bw'anaaba ne bannamateeka bategeevu abo bajja kuliira Gravity obuwumbi bwatakwata mumuwonoonera n'ekifaananyi kye nomumalira time abo bajja kuliira Gravity nkakasa akakatonda ali mugulu kubanga baleka balina ekigendero ekiri behind ekirala kitali kino muyise poliisi amangu ago muyise baani amangu ago muyise bano nga olaba waliwo kyemulwana ekitali amangu ago there is something behind presidential advisor nga temuvaayo abantu balina ebizibu ensene eyina ebizibu ensonga z'okukolako kali kyofala muzayina okukolako ya n'abayimbi bangi abakoseddwa mentally basamize babba abantu bafuuse baluminati buli muvubuka obakuba ebisente bino ebyabafere kali kyofala musibe yina okukolako mwali mbalumbye nako
buli muvubuka ali ku TikTok ku social media abalabale mu Dubai bayita Illuminati janku babbi abantu sente babbi ka abana sente abalabale mu Dubai bakoma wano bakuba bichipuli bya sente nona ngabi kutte bingi nafuna emitalo 10 nagamba mukubesi mumba we sente gwasindikide bili gwasindikide omutalo nawe no yasamya no weta sente Illuminati ne kirala simanyi kali kyofuna mulimu gwaye mutufu gweguliwa simanyi abali bavudde kubana abayimbi ababadde bagenda mu depression kwa ndaba nga federation ebadde babeererawo nga bafiye bagwa neddalu abava ko mbayambye eki ku federation ebyokola muina bingi nnyo kusinga kudda ku gravity mbadde mu mutuitinga nga abantu abategeevu oba nga abagezi ne mumunyonyola emindu egisuka mu 10 nala ne mulabo addamu naayimba bataddamu negweda chekabiri tuwandikide gundi taddamu ku stage taddamu kola wano omwade kyokule mwade mulimu si mwana Uganda gravity gwogana performing mu Uganda temufukira te bantu kizibu kusukkawo ku bizibu ebirala sinnagamba nti mutuufu era njagala muntegeere ate sinnagamba nti era nze obuzibu bwange ne gravity kudda mu Katikkiro wokka awo tewali obuzibu bwange omukulu tasobya tusiga tuli baana ne gravity taina mistake yonna nenda kyo kutegera kyabu nasobola okutegera nagamba enyimba zo bazogeddeko nnyo leti kanzira mu style endala nayo kujja taddamu kuyimba taddamu kugenda wano abantu talinyawo era bannaye temututema simu abasose mu bukulembeze ife mulimu bibaddemu abantu bangi babivaamu mwaka nyina abamulimu temuyambanga ku bayimbi mwali wano muwuma okule buli sente z'abaana temwayamba bayimbi mubadde wano mwaka nyini mwayimba yimba ddamu waliwo ayagala simanyi okunkola biki mwe abakulembeze abalamba kati mwe mutula ku board ne muwandikira abantu osobola okunenya ennyimba za lagadi meaning yazo n'obuuza omwana omutawe ennyimba za lagadi alina n'olumu lw'amanyi naye za gravity azimanyi kati mulwana byabalema kitegeeza sawa zino gravity yagatta ku economy yes mama mwane mwe mutolako ntole mugifunamu bufunyi gravity buli wakola police ekola efuna sente biki mwe mukola ddi revenue nekola amafuta negakola mutulakate mutogeza betusirikide fatina no togeza reality tutogeza kabampane naye kya kufumintiriza era mukirowoozeeko mumanye ekyo kola as simple as that so I think tujafunamu ekirungi nga waliwo enteeseganya kyensaba president w'abayimbi aveeyo wandiika atabaninga ebyo first of all muyimbi ye president w'abayimbi ate mwabuzi wa president alina right Eddie Kenzo, you have a right to stop that nonsense. You have a right to stop those letters the bawandikira ba gravity. You have a right. Oli mwabuzi wa president ku nsonga za creatives. You are president's advisor. You are bigger than more ababantu. That is one. You are only president omulonde nno. Omulonde yalaizibwa. You have a right. No Rachel. In fact, the government right now right damu kwogera basirike. President akiyingira. President nakachikoko tubasaba mwandolinga nsonga mu bunambiro. Bana balina sene z'abantu ze bakwate za Christmas. Gravity ayina shop paka mwezi gwa mwenda njagala booking ya Gravity. Paka next year. Tewali ayina sente zagenda kusasula ezo. Ba promoter bateka mudda. Kanolo kyo president Sabo Eddie Kenzo Musuza bawa minister. You were president of this industry. Eyalonde wabantu nga bakwesiga. You have a right to stop that nonsense. That is one. Two. Oli mwabuzi wa president ku nsonga zaki za creative. You are senior president's advisor. Chekisero kola omulimu gw'okusinga okulwana abantu bakulwana naye tolaba. You stand up and wake up and stop in your mind. Olabe nti oli mu kulwanibwa. Ensonga zange abatulaba njabagamba ekigambo kimu tindi mu Uganda siri Dubai bo otekateeko bokola sente olambo kunyumire breakfast ogira mu Dubai lunch nogira mu Nyonyi supper nogira ewaka. That is life. Ekyo bulamu bwe tukolerera byetukola ebyo kati gwe kyansubira nti oba ndi wabawudda woba wakana. It's up to you. You are not my level, you are not my class. I know what I want. Ate mbikoleredde byendi owulira
ekyokubiri n'emikwano kola emikwano nebaza transport Sankala ali mu Dubai bw'oyagala okutambula kwatagana ne Sankala nebaza nnyo New World Visa Export bw'ayagala ogenda okutambula n'okulambula genda mu New World Visa Export ekwe visa nungi DJ Kimnana ali wa Kabinyo One Love big up I salute you nawe nkubuzaako nnyo mbuza mikwano gyange bangi mwenna bali mu Dubai menyane kali big spender DJ Ram Zach Maya Barista Timo Mpambo Restaurant big ribs and Kore big ribs Rio says the tour and travel ramene ngamani nekani enaisa asobodde kuba kubira bulango badde bambukinze nga bagala kumpa ku sente nena naba engage na ntambule nabana nga bakola shopping na so agena mu bantu ntimba kubira obulango so next time maybe nja kwamba kubira obulango naye mbagala nnyo bagamba kigambo kimu nsange ku Soul TV Monday to Friday mberako n'omukulu Charles James Senkubuge Soul TV gwelinda konguze ngo inaawo ozunga ku Soul TV mberako Monday to Friday n'omukulu Charles James Senkubuge tosuba program ya Suzanne Makula bagita Makula's show ebera lwa kubiri ate oyagala kulaba ani muntu wo kiserebu kigoyogomba ani gwali oyagala omusubira bulambwe butambula butya what laughing program bagita Makula's show ebera ku Soul TV bera ko ate tosuba the web program the way Musumbalozi Asubujingo ne Suzanne Makula nabo berako nyongera okujukiza bakanani land mwe nabakanani ba sinagoga nyongera okujukiza bakanani land tetulina sate fast abakanani wenna sate fast tugenda kubeera no Musumbalozi Asubujingo nga twebaza Katonda n'okusaba okutingiza omwaka omujja ogw'emirembe n'essanyu ate sinagoga mwe namba buzaka ba sinagoga nembaga mati kuna kwesa tugenda kubanga tugulawo church yafe mu Butongole n'okwebaza Omusumba Nabbi Samuel Kakande okubanga atuzimbire church Amakula ate n'okubanga asobodde okufuna watuteeka ffenna abasinagoga ku Sunday ffenna tubeereyo tulaba Amakula Katonda gatuwadde tulabe Yesu bwatujjukidde ffenna tubeere ku sinagoga church naye nyongera okubiza abakazi abeetega abasumba mulekerawo okwetega abasumba mulekerawo okwetega abasajja bakatonda bawasa era bafumbo jakire kwetega Nabbi Samuel Kakande Nabbi Samuel Kakande mufumbera omuli amulanje etamanyirwa ekyamujja nano n'omukazi ebweru nga yakoowa abaddugavu Jackie please respect man of God kyovola bawobojja mu kusabira baleta Florence n'abalala n'abane babeerawo because bakweralikira okweyambula bakweralikira okuba enduulu bakweralikira okugwira omusumba mulepinga mulekerawo okwetega abasumba muve ku basumba baffe batusabire mwe muntu ena najja nga olina feeling ku musumba please noonya chache endala tubakoya betega abasumba yes nkubuzaako negamba nti gwagala shopping ey'omulembe ya Christmas genda wali mu Wucha kids collection ate waliwo ne restaurant bagita Wucha restaurant and shoots ate era gwe ayagala kutwala mwana out kuzanya ku bounce castle kubukamu kumulabirira abana bawumudde bazadde abamu temwina bakozi abalala bakozi basumbwa abana bamwe omwana mutwala asibe ku Wucha Morini wali Wucha Kids Park we bali wale okubanga bakikwasagala kyonna atobere madad sana nkuzikiza gwe munanga ageno senguka oyagala genda mu nyumba n'ebintu ebipya genda mu Faruku and Sons wegula ebintu ebyomulembe Faruku and Sons wali ku Ntebe Road era wovana otuka ku Wucha ga Kids ate gwe muganda nga agenda mu Christmas season toyingira na biku tosenguka na biku ayagala osenguka genda ogwentebe z'omulembe gula ebintu ebyomulembe wali mu Faruku and Sons obere madad sana andi kuswa motos emotoka muze baziyingira sula ali mu kusubula bwezifuluma batwala gwave ebweru w'eggwanga abantu mwenna abajja bagala emotoka z'omulembe namu jankusula motos sula nyini abeerawo chairman Nyanza abeerawo okulanga bakikwasaganya ofune emotoka ennamu obere ogende mu Christmas season nga weevuga Maria wali sekutale wa fokulanga akikwasanya kaye kamoga mumpi bonna we baine Robert okulanga bakigatta obere nga tofune emotoka y'omulembe emotoka y'amaanyi kutambuza wano kusula motos n'olwekyo jangu wetanire sula motos ofune emotoka ey'omulembe nkugambe ekigambo kimu sigala mu Bugweriyo Estate ng'ogula ettaka etaliko nkayana Bugweriyo Estate bakafulu mutaka genda ogwetaka etaliko nkayana nkujukisa gwe muganda nga anonye omulimu genda mu Skypin tour and travel bali wali ntinda kwa na molo beboka basobola okuwa ekyomulembe oyagala genda kola gwanonye omulimu genda n'otandikirawo genda mu Skypin ate obere tour and travel bere madad sana nkujukiza gwe muganda wange ndaba nkugamba ekigambo kibananga omusajja ono aleekaana Ajeno sibulira ddala abatulaba tusobole okubanga ate yes abatulaba mbagamba ekigambo kimu nti mwebale kubanga mutulaba subscribe bera ngo sigala olaba ofuna mazima n'obwenkanya ambeerako wano
ku mukutu ojja kuba ng'onsangako ne ku Salt TV mbeerako. Mbagamba ekigambo kimu nti tugenda mu nnaku enkulu. Temukanda basajja bintu, temunoba lwa bintu, temukoppa banneiba, topulitendinga kwerimba by'otali. Ennaku za kaseera ziringa ennaku endala bwe zibeera. Kyofunye kitwale mu linnya lya Yesu okyematize. Oba ofunye kiro oba koota, kkiriza Allah kyakuwadde, kkiriza Yesu kyaleese. Abalamu gwe ddalu gundi yaguza olugoye nodda mu competition. Abalamu saanika entamu nkalu ne mugifulumya ebweru nodda mu competition. Please respect yourself. Ogumene kyoyina Allah kyabakwetedde bangi abatufutudde guno omwaka. Weekuwe mutoki abafudde abatagenda kulya kyolidde, abatagenda kunywa buugi bwonywedde, abatamazeeko omwaka abatayingidde mupya. Weebuuze gwani agumazeko, weebaze Katonda. Abantu abamu musanyukira omwaka ne mukolimira guno ne mwebamba ne munywa enguuli ne mulekana ne musamira ne mukube nga tomanyi gwoyaniriza gwoyingiramu n'ogumalako oba kugenda kubeerera gutya. Sooka weebaze Katonda lwa guno gw'omazeeko ng'oli mulamu. Ate omusobe ne guno akugusobozese. Kyova olaba ffe tugenda kubeera ku Canaan Land nga 3 mu 1. Mwenna mbagamba tugende ku Canaan Land tubeere nga twebaza omutonzi otumazisaako omwaka tumusaba tuyingiza omujja. Byonna ankugamba ekigambo kimu nti nze bampita Jennifer Full Figure watch out city ampalana. Ampalana neyimbaamu ojja kumpulira. I'm Miss Trending right now. I have a new name. I'm a trending center. I'm a Miss Trending. Botayogera kunzo noyogera kwani. Tuyina obuzibu. Tubadde ne challenges mwaka guno gwe tugenda okumalako. Era Katonda ze nyembe nasimye entaana zange wali nina entaana ku toilet awo wansi. Nina abengenda okuziika. Nga ne wono nfuwa ku mumwa. Ne wono jja nompamako sijja kunyega. Era kati ndi mu kuziika emirambo egimu. Nga ne wono okokolima ne webamba ku square ya booti. Nga ne wono njogerako ekigambo ekifaana kita sijja kukunyega kubanga you are nothing to me. You are just like failure, you are useless. Oliawo walemererwa ensi n'obulamu bwakulema. Tuyina obuzibu n'abantu abayita bannamawulire. Buli ayina ekisimu n'ekyo kyatika scream yayita munnamawulire. Tuyina obuzibu abantu abavudde eri nga bavudde mu ddagala egganda batunda eddagala amanyi g'ekisajja tebasaana kuliranga yayita munnamawulire. Buli akoze amaviiri ku mutwe yayita serebu. Tibwa TikTok abayita baserebu muteeka n'ebivvulu. Ne weebuuza ogenda kukola ki? Bebe kulu yayise conference y'abannamawulire. Nenda buli kizingiriti, buli kizibiti, buli muziina, buli yakubwa kuba baaguba face. Mulabye obulungi batuliko. Look at me. I'm beautiful. Look at the beauty. Labaka zigo. I'm beautiful. Do you know why? Buli kamera entunulamu nebe tunula etya. Mmwe muyina filter zimanyina okubookya. Bwofuna ekitanda ekipe kye baguza oba kya neighbor wewe bakaawo n'okola video. Nze munsanga mbuyembe, munsanga luddawa, munsanga ku bidiba ne munteekamu kamera. Nensigala nga ndi mulungi lukwami. Bannange ndi kirungi. Ate ndi kito. Nkyali nsuusulu beetu. Nabyo ono omukazi yayita mada alinga ekikubo kya Salama Road. Alinga ekikubo ky'ente. Yayita mada. Aba bawala natunde naye yayita munnamawulire kuba ayina ka TikTok page. Are you a journalist? Are you sure you are a journalist? Batule na maaso no wali ba face nze. Balemedde ku mwanje bannamawulire. That's why bebe kuli ayogedde bigambo ku bisatu n'avaawo. Ngalabe emirambo gijjudde mu conference ye. Yabadde agala news. Amawulire. Naye muse news industry. Ne alonda akasimu babutuna kanne mitwale 3 naye akajjayo yayita munnamawulire akutte kamera. Bebo osanga nvumira gundi nkuwe sente. Ne batoba nekyo n'emisana bali kuli waliwo abalemererwa ensi bagiddukana mu basuspect. Oli ku Full Figure. Alinya ennyonyi n'alya breakfast mu Dubai. N'alya ekyemisana mu nnyonyi n'alya sapa e Uganda. Gwoyogerako. I'm here in Uganda. You come and face me, you will see me. If you want to check my power, you come and check me. You come and check me, you will see. I'm here, I'm Miss Trending. I know what I'm supposed to do. Sako makulungi wa bwempoma. Ndaba. Byasa meringe byawo. Kone yagerekera amannyo wengereka yavunda akamwa ayogera ku Full Figure. Obadde no yogera kwani. Nyoko wali wa mumanyi. Mufiro mufuku kyawe ne mubula babazikira ka bawera 3. Muina kunjogerako kuba I'm a big
navudde mu Uganda mwasigadde mwogera kunze nenyingira Dubai ngeyogera kunze mvudde Dubai kyayogera kunze njirekedde nyonta nkomewe Uganda siru mwogera kunze I'm big basobola kwogerako are you sure ye gwenze sobola kwogerako nekutaka kupeji yangenze gwa tunulanga engeregeze first check yourself we checking werabe badde ndo dowulira ekigambo ngeregeze batunulanga engeregeze bonna balinga ebigagu balinga emmandwa zine zako ne zale emmandwa zeggulu nsobola kwogerako gwe mumpano lwa ajolo wennamu wako sinza awoma waliwo ndi akafaananyi ke wafulumiza ng'oli Dubai naye nga tetulaba feesi ya Haji mujja kutya abadde ayesibye omugge ojja kutya oba gwe nabadde naye olwo bwe nnaamuwako ku nsunsulu beetu olowooza kibampita fulufiga mpoma buwoomi ati mwasaamirira abaaguba wakati nze nakoowa okummanyira ate nja mwagale ate muwe na bidi kwamalamu maalo mujja nakumumpeesaako gwe sandiwadde kubavumula amwe wuma nina wawooma manyi bakwata omusajja ate wow bannaye tubasiibudde ebigambo bya Jeno tebiggwa buwoomi atujja kuddamu tumweyongeze inshallah kamera olinga amazina